Okusinya kukunonza kwa shirionge cha government, chivuranza kubaru mguwango kwa kasemba yo. Kwa laga ngaba ntubituru ebiswa mchina kubili chikumi, bachako isama ndani nkunga wafumba. Echole kukono butonde bwensi, obuche yongira mguwanga. Chino waga manche, chimuku ivide kenchuka chuka mtebeleza yobude. Elite daba ntuba singo kufirubula mbwabwe. Nganaba ndiba siba tibane wadegi karuba. Embele no iwaliza wakugumbi obula mkutani kukusimbe miti mawayo ga government. Chibaga amyanti chaku yamba barado kufuno muko mnunji gubasa ako. Wamuno kwa nilobu tonde bwensi. Abasoba no kuba muliza Victoria Lions Club. Ngabakule mbeda mdokta Emitti Okusimba kusimbe miti bakutani kide mdori ya government lisenga mkume ye Luzira. Eya Luzira Health Center funge nubasimbie miti jusa mchinana. Omolineje bibala. Okusinza kubasawo kusanya okwebira mugwanga kule kirabula ddo okufuna ebizibu ebyenjawulo nga naye bate balina okutandika okulerenako ng'abasawo okusobola okulwanyisa omukka omubi wamu n'okuyamba abalwadde okuwummulako nga bwe balinda okukolwako. Tubagamba nti obutonde bw'ensi bwetaagisa okubeera nga bamulentiininga okusingako okwonoona so balekeraawo okwonoona obutonde bw'ensi okyamanda Instead tulina kusimba miti tumaintaininga obutonde bw'ensi okusinga okwonoona. Okusinga ku Dr. Kakolachi Alex, gavumenti esaana entandikewo ennimiro z'emiti naddala egy'ebiba gisimbire nga mu malwaliro gaayo biyamba okujjanjaba abantu mu ngeri ez'enjawulo. Gavumenti etuyambeko nnyo etuwe emiti nga gya bwereere tusobole okusimba eddwaliro tutwetooloola amalwaliro gaffe si wanu wokka naye ne mu Uganda yonna kubanga tulina amakomera 259 singa amakomera buli wakiri mu komera gye tugenze tusimba y'emiti tulungiwa ekitundu kiba kituyamba nnyo. Onera lambrudde kulungiwa okusimba emiti marwaliro mwategeeza nga bwe kijja okuyamba kuzzaawo obutonde bw'ensi n'ensonga endala nnyingi. Kino kiyambako ki abalwadde empewo gye bassa evira ddala mu miti egyo gisimbiddwa ekyo kibayambako kireeta ebisiikirize abalwadde babanga balina balinzeeko oba bamaze obubakolako tebalina maanyi basobola okulindira wansi w'emiti egyo kintu kiyamba nnyo. Dr. Kisami Emmanuel, President of Victoria Lions Club, agamba engeri eno ya kuyamba amawulire ga gavumenti okulabika obulungi ssaako n'okwoleka ekitiibwa kya Africa. And as we know, trees are very important for our life. We get oxygen from trees. We use them as windbreakers. They support our building, they support our environment, and also prevent soil erosion. So that's why today, particularly, we have picked this Health Center 4 to be part of our service. Ono wanu wasinzi na wanjagira government okendeza kubeya masanyalaze. Abantu basobola okukendeeza kufumbira ku nku wamu n'amanda kya gavumenti n'okutema emiti kwa kukendeera. Abasobalaze obuzimukono butonde bw'ensi bwe kukyali bwe batyo ne bawanjagira gavumenti okuvaayo ebeeko ne kyekulawo ng'embeera terinayonooneka. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.